Ebbanguliro ly'olwaleero erya pulogulaamu Awakula Ennume litandikidde mu Kiyembe ku kizimbe ekya City Complex ewa Hajjati Nakalema Janet ng'ono atunda masuuti n'engoye z'abakyala ez'enjawulo era ng'ono olwaleero avujjiridde ebbanguliro lino erya pulogulaamu Awakula Ennume n'amasuuti nga gano gaakuyambako mu nteekateeka eza pulogulaamu eno. Amannya gange nze Nakalema Janet. Nkolera wano mu Kiyembe ku kizimbe kya The City Complex. Ekyansikiriza okugamba okusinziira nti njagala nnyo Kabaka wange n'olulimi Oluganda ganalaba nti abantu bawaayo obudde bwabwe bambi okuba nti banoonya information wano ne wali okuba nti basobola okuddamu ebibuuzo ebyo. Kugamba ekintu ekyo ne kinsikiriza bambi okubawaayo ku birabo ebyo. Nabawadde engoye zigenda kuvaamu essuuti ssatu, essuuti ez'abasajja. Salongo Olusiba Jime, sabalamuzi w'empaka zino, era nga ye ssentebe w'olukiiko olutesitesi, Hajjati amwebazizza bya nsoso. Kakati bwe tufuna abantu nga bwe bati abagabi nga ba Hajjati ne yeefiiriza engoye ez'ebbeeyi n'agamba kazigende mu bbanguliro tumwebaza. Kati nammwe abali eyo mwenna Hajjati abawadde endagiriro mujje mumuguleko ebintu kuba olaba ku mulundi guno atuwadde ssatu. Kakati omwaka ogujja ndoze ekitereke ate kijja kuba kinene nnyo. Kati tusaba abantu mwenna akuwagwowa mujje wano mu Kiyembe munoonye Hajjati Janet gwe muba mugulako yekka. Nga tukyali mu Kiyembe n'aba Rivalry Textiles nga bakulembeddwamu Lubega Moses nabo bawaddeyo mu programu eno nga nabo bawaddeyo suuti. Amannya gange nze Lubega Moses nsangibwa mu Kiyembe nyumirwa nnyo programu Awakula Ennume. Programu eyo nnungi nnyo ekulaakulanyizza olulimi lwa Ssaabasajja Kabaka, olulimi Oluganda, etuyambye nnyo ku nkulaakulana y'abantu baffe. Era nsangibwa wano mu Kiyembe nkutte nange neetabye mu programu eyo ne nkwatayo essuuti ne njagabira abeetabye mu programu eyo okusobola okubunya olulimi lwa Ssaabasajja Kabaka. Salongo Olusiba Jime bano nabo abeebazizza bwatyo n'akubiriza abalabi ba Delta TV okuwagira abavujjirizi bano. Programu Awakula Ennume twagala nnyo okwebaza Rivalry Textile, twagala okwebaza ennyo mwami Lubega muzzukulu wa Nsamba kubanga akutte suuti nnamba emasamasa bweti n'agitona mu bbanguliro lya Programu Awakula Ennume. Nga Delta TV Rivalry tubeebaza nnyo nnyo era tujja kusigala nga tutambula ffenno. Manyi bagamba kuwagoowa kati gwe bw'oba otuuse wano ku kizimbe kino ekiyitibwa City Complex buuza Rivalry ojje ogule suuti. We bwongeredde Programu Awakula Ennume n'olwaleero egobye bumale ku mpewo za Delta TV era nga guno gwe mutendera ogudirira ogusembayo. Abavunkanyi ab'olwaleero okubaddeko Nsubuga Musa, Kayondo Livingstone, Kalisa Gonzaga Mubejja era nga bano bayise mu kaseera akazibu okuddamu ebibuuzo omuli ebyobuwangwa, ennono, ebyafaayo n'ebirala. Bwe ŋŋamba nti ekirevu ekyakategula mba njogera ku kirevu kyekyo. Ekirevu ekyakategula mba njogera ku kirevu kyekyo. Oba oyogera ku kirevu nga tekisongodde nnyo. Kyerondera. Okuluma omuntu akasisi kisoko. Esebo. Mbuulira amakulu gaakyo. Okuluma omuntu akasisi kitegeeza kuba muntu kaama. Okukuba omuntu. Omaze kugobe mu kibya wole mutaane. Oluvunkana olwaleero lubadde lwakaasa mmeme nga bakira abavunkanyi abamu basalwako obubonero olw'okulonda ebibuuzo ne bibamegga ate abandi ne bayola obubonero olw'okubitta. Esebo. Oli bw'agamba nti okuwunya mu kigolomolo kiki ky'otegeera? Okuwunya mu kigolomolo kuba kumaliriza mulimu gwe baba kuwadde. Sebo, ekisoko ekyo kitegeeza kutuuka kikeerezi nga bakulese dda naddala ng'ogenda kutambulira mu lyato ng'eryato lyakulese dda.
Nembu yanze cha. Jebigwere de Kayondo Livingstone. Kalisa Gonzaga Mubeja. Ngabe baise uo kweso goluvu nkano uluwa kamalirizo. Oluva nyuma rokufuno buboni robusu kulumi kubwaba nabwe. Olumega naturu maliriza. Mwebale kunsa vila mwena. Abedile mpologoma. Abedile nyonyi mwena. Mubere uo kamalirizo. Ngatu unzika empaka zino. Yange nze Kalisa. Nze Kalisa Gonzaga Mubeja. Mpise wasebo. No, no mfunya ubonero 19 ne mpitawo. Abavuddemo mu mpaka zino baliko byebogeddeko na fe. Yes, abebuddu mwena njagalo bategeza nti mbadde fighter nwanye kubanga okusinziira awakule nume gye yatandikira ne ku kisaawe gye batujja ebintu byonna mu biraba wano wentuuse nwanye mwebale nnyo mwebalire ddala Ssentebe Chairman Mwami Frank mwebale transport goba donteekamu n'alongo lusiba aba fighter mwenna njagala bategeeza nti ekigo ekimu tekirobera mwana kusituka. Ssaabalamuzi w'empaka zino Ssalongo Lusiba Jimmy aliko byatubuulidde. Bananga abatulaba ebbangulo lya leero litambudde bulungi twagala okubebaza buli kiseera okubeera nti nno mutulaba olwaleero Kalisa Gonzaga Mubeja yatugamba ajja kujja asooba bwati agwe ku kyapa ayiseewo agenze kuluvunkana olwakamalizo n'obubonero 19 ate Mwami Kayondo Livingstone naye n'akulembera oluvunkana luno n'obubonero 6-6 kojange Musa afunye obubonero 11 naye tumwebaza kubanga empaka zino azitaddemu nnyamaanyi era tumusaba ku lunaku luli abeerewo ennaku z'omwezi nga 10 tusobole okutambula kati Kalisa ne Kayondo Livingstone begase kusebuma Edward n'ensobya George singa wanaba tewali kikyuseemu bwatabeewo kikyuse abavunkanyi abayiseewo olwaleero bakwegatta ku abo abayiseewo olunaku olweggulo okwetaba mu mpaka ez'akamalirizo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja wano mu kibangirizi kya Delta TV tukole. Jisinga wanaba tewali kikyuseemu. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukuru.